kuddako ate kwali kusunsulwa okulala. Kakati okusinziira ku bye tufunako olunaku olw'ejjo zagenza okuwera ssaawa 2 nga buli omu eyeegwanyiza okuba nga akiika ku SEC atuuse ku State House Entebbe. Kakati bwe batuuse ku State House Entebbe basoose kwetaba mu lukiiko wamu n'omukulembeze w'eggwanga olwakulungulidde ddala essaawa ezaaweze okusinziira ku ge batutegeezezzaako nti amateeka agabadde wali. Ekisooka nga tokkirizibwa kuyingira na ssimu ng'essimu ogireka wali. Bwe batyo President Yoweri Kaguta Museveni n'asooka abakunya be yabakunyizza, then ne bayingira ate mu vetting process era nga twagenze okuyingira olunaku olulala olwaleero nga vetting ekyagenda mu maaso. Kinajjukirwa nti ennaku z'omwezi 27 ne 28 ekibiina kya National Resistance Movement kigenda kubeera ne Delegates Conference yaakyo era nga mu Delegates Conference eyo mwe bagenda okulondera abakulembeze ab'enjawulo era nga n'abalina okukiika ku lukiiko luno olwa SEC mwe balina okuba nga ate balondebwa. Kakati abantu abasoba mu 305 be baasunsulwa okusobola okubeera nga ate bavuganya ku bifo eby'enjawulo. Ba delegates abasoba mu 405 be basuubirwa okuba nga bagenda okusobola okulonda bano abeesimbyewo. Kakati okuvuganya kukyagenda ddala mu maaso naye nga okwenkalu kuli wakati w'abaagala okumyuka ssentebe w'ekibiina ky'NRM naye nga bakyala era ng'okwe kuli Speaker wa Parliament Anita Among Magogo saako ne maama alitwala Rebecca Kadaga era abo nga bakyavuganyizza ddala. Enkalu endala ziri ku abo abaagala okubeera nga ate bamyuka ssentebe wa NRM mu buvanjuba bwa Uganda era ng'abo bavuganya Captain Mike Mukula era ng'ono alina abalala 8 abagamba nti muzeeyi tuweemuko naffe ekintu tukikwatemu kubanga tulira tukisobola. Naye okusinziira ku meeting eyabaddewo ag'omunda gatulaga nti waliwo abaasabiddwa ne bagambibwa nti bannaayi waki temulekera abantu abakulu ne bagenda mu maaso. Wali bigambo bakugamba nga babigamba mpola waki tuliko omusajja n'agenda mu maaso. Era mu abo abagambiddwa be babadde beesimbye kwamyuka ssentebe wa NRM ali Haji Moses Kigongo abo baakubiddwa akamana bagamba wange oyagala kutukola ki? Era okukakana nga bo bamaze okuwithdrawinga era nga Haji Moses Kigongo agenda kujja mu kalulu kano nga ali unopposed. Era abo mubaddemu Emmanuel Dean Kisembo, kuliko Bridge Agaba saako ne Samuel Oledo Odong ono nga yali former chairperson of Uganda Medical Association. Abo baadde bagamba nti bannange mwami Kigongo atuweemu naye ne tukkakana nga babagambye nti bannange mwandibadde ensonga mugivaamu temumanyi nsonga lwaki omusajja abadde ajjani opposite ebbanga lyonna. Kaakati basibo ne benjagala okubategeeza nti nno mu nsisinkano ebaddewo byonna byogeddwa byonna bitunuddwamu naye olukiiko ne lukkiriza maama alitwala Rebecca Kadaga ne Speaker Amongo beekube bagambe temubataawuluza mubaleke let them fight mubaleke. Era kati kagenda kubeera kalulu ke kagenda okubataawulula bagambe mubaleke entalo z'abakyala temuziyingira mubaleke buli omu amanye waakoma buli omu amanye ani asinga munne. So twali tulowooza nti osanga wanaabawo olukiiko olw'enjawulo lunaataawuluza bano nga lona balina ekirowoozo ekituwuza nti osanga omukulembeze w'eggwanga asobola okuteekawo ekifo ekyenjawulo omu ku bo n'aweebwa ekifo ate ne tusobola okuba nga tuyita mu kalulu kano nga tetweyuziza naye olukiiko lugambye mubaleke leave them mubaleke beekube. Kaakati era mu mbeera efaanaganako bwetyo okuvaako kakati east or west weba eri buvanjuba kati eneba bugwanjuba ye west. Kaakati eyo wabaddeyo muto w'omukulembeze w'eggwanga Nzeire ye amaze n'avaamu na withdrawinga n'agamba nti kandekere abalala. Kinajjukirwa nti week ewedde mutabani we CDF yavaayo n'agamba nti omukulu ono yali
PLU yatemukiri yalinze kugenda kwesimbawo era yali agenda kwogerako naye Zaire n'avayo n'agamba nti nedda mugulu ekyo kirowoozo kya mukulu naye ekyo kiyinzijja mu kalulu naye oluvannyuma lwa meeting ebaddewo omukulu oyo avuddeyo n'atubuulira nti avudde mu lwokaano era agenze ku mukutu gwe ogwa X n'atugamba nti official statement SEC decision of my candidature as NRM National Vice Chairperson Western Uganda, fellow members of the National Resistance Movement Party and the people of Uganda, after a broad consultation with the Central Executive Committee SEC, chaired by His Excellency Yoweri Kaguta Museveni, I have agreed to withdraw my candidature from the race of NRM National Chairman Western Uganda. The decision is made in the spirit of harmonization and unity within the NRM party, so that together we remain focused on the greater mission of strengthening and consolidating our party. Kale, as a royal cadre of National Resistance Movement, I firmly believe that personal ambitions must always give way to the collective good of the party and the country. It is in this spirit that I have taken this step, confident that it best serves the stability and cohesion of our party, our NRM. I wish my colleagues who have remained in the race the very best, and I call upon all Ugandans to continue supporting and rallying behind the National Resistance Movement as the vehicle for Uganda's continued progress and transformation as we consolidate the gains. Nakyogera awo nowo Mugisha Shadrack Nzeire. So ebyo nno bye bigenda mu maaso wewanabaawo ebikyuseemu abongedde okuvaamu tujja kudda wano ate tubagambe ebigambo nga bwe bikola ki nga webiri side zeyo naye nga sofa ebyo webito webiri kale nga sinnawummulamuko waliwo abakyala